Nkwaniriza omulungi eyekuumira ku Hope Media. Olwaleero tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu. Nange omuweerezaawo mbawadde Shadia. Era nga omututumufu owoolwaleero ye mugenzi Jacob L’Okori Oulanyah abadde Speaker wa Paalamenti ya Uganda ey'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu. Jacob L’Okori Oulanyah yazaalibwa nga 23 March omwaka 1965 n'afa nga 20 March omwaka 2022. Yali munnamateeka era munnabyabufuzi. Yaweerezanga Speaker wa Parliament ey'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu okuva 2021 okutuuka 2022. Era nga yalondebwa mu kifo kino nga 24 May omwaka 2021 oluvannyuma lw'okuwangula abadde Speaker wa Parliament ey'ekkumi Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga. Jacob Oulanyah yaweerezanga omumyuka wa Speaker wa Parliament ya Uganda okuva May 2011 okutuuka May 2021. Era yali MP akiikirira Omoro County mu mambuka ga Uganda. Jacob yazaalibwa mu district ye Gulu eri omwami Nathan L’Okori n'omukyala Karen Atwon. Yasomera ku St.Joseph's College Layibi, Dr.Obote College Boroboro ne Kololo Senior Secondary School mu O ne A level. Mu mwaka 1998, Jacob yegatta ku Makerere University gye yasomera ebyobusuubuzi mu bulimi. Mu mwaka 1991 yatikkirwa Bachelor of Arts mu ssomo eryo. Mu mwaka gwe gumu, Jacob yegatta ku ssomero ery'ebyamateeka. Mu mwaka 1995, Jacob yegatta ku Law Development Center gye yafunira postgraduate diploma mu byamateeka. Ng'amaliriza okutikkirwa, yakola ng'omusomesa ku Law Development Center era mu kaseera ke kamu yegatta ku Oulanyah and Company Advocates. Mu bbiri gumu, Jacob yegatta ku byobufuzi era yeesimbawo n'awangula ekifo ky'omukiise wa Paalamenti owa Omoro County mu disitulikiti ye Gulu wansi wa Movement Political System newankubadde nga yali memba wa Uganda People's Congress. Jacob Oulanyah yeetaba mu nteeseganya wakati wa gavument n'abayeekera ba Lord's Resistance Army. Mu mwaka 2006, ku kadi ya Uganda People's Congress, Oulanyah yeesimbawo wabula yagwa. Mwaka gwe gumu, mu mwezi ogw'omusanvu, Jacob Oulanyah yava mu kibiina kya Uganda People's Congress ne yeegatta ku kibiina ekifuga ekya National Resistance Movement. Mu mwaka 2008, yaweerezanga chairman ku kakiiko akaali kabuuliriza ku nsonga za lease ey'akatale k'ewa Kisekka. Mu mwezi ogw'okusatu mu mwaka 2011, Jacob yalondebwa okukiikirira Omoro County mu disitulikiti ye Gulu mu Parliament ey'omulundi ogw'omwenda ku kadi ya National Resistance Movement. Yalondebwa nga amyuka Speaker wa Parliament nga 19 omwezi ogw'okutaano mu mwaka 2011. Mu kulonda okwawamu mu mwezi ogw'okubiri mu mwaka 2016, yaddamu nate okulondebwa nga amyuka Speaker wa Parliament. Mu kalulu ak'ekyama, Jacob yafuna obululu 3 ate Muhammad Nsereko n'afuna obululu 10-15. Nga 13 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2019, Jacob yafuna ekitiibwa ekya Doctor okuva mu Zoe Life Theological College okuva mu USA. Ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'okutaano omwaka 2021,
yalondebwa nga Speaker wa Parliament we yavuganya eyali mukama we Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga n'omukiise wa Parliament akiikirira Kira Municipality Honorable Ibrahim Ssemujunganda. Mu kulonda okwo Jacob yafuna obululu 310 ate Honorable Kadaga nafuna obululu 1097 ye Honorable Ssemuju nafuna obululu 15 era Jacob Oulanyah nafuka Speaker wa Parliament eya Uganda nga wayise akaseera katono ng'alondeddwa nga Speaker. Yagenda mu America okumala ebbanga erisukka mu mwezi ogumu era ne wabaawo alipoota nti yali yafuna COVID-19 era yali atwaliddwa kufuna bujjanjabi. Naye oluvannyuma kyazuuka nti yali agenze kukyalira omu ku baana be. Mu Parliament ey'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu, emirimu egisinga gyali gikolebwa omumyuka wa Jacob Oulanyah Honorable Anita Among era kyayongera okubuusabuusa ku mbeera ye ey'ebyobulamu. Era Jacob yasemba okulabikako mu Parliament nga 21 December omwaka 2021. Ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'okubiri omwaka 2022 yatwalibwa mu Seattle mu America okufuna obujjanjabi ku bulwadde obwali tebumanyiddwa. Era ennyonyi ya Airbus okuva mu Uganda Airlines yapangisibwa ku sente akawumbi kamu n'obukadde 7 eza Uganda. Oluvannyuma kyategeerekeka nti Honorable Anita Among yakyalirako Honorable Oulanyah mu makaage ng'ennaku z'omwezi 29 January omwaka 2022. Era ne banywanyi be abalala baali tebakyasobola kuwuliziganya naye ku ssimu mu bbanga lya nnaku 3 emabega. Bamusanga ku kitanda nga alina ekizibu mu kwogera era yali amaze ennaku 3 nga talya. Honorable Jacob Oulanyah yatwalibwa mu Mulago National Referral Hospital abasawo gye baategeereza nti yali ateekeddwa okutwalibwa ebweru w'eggwanga afune obujjanjabi. Okufa kwa Jacob Oulanyah kwalangirirwa omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter. Bwatyo omututumufu waffe owoolwaleero bw'abadde. Subscribinga, otapiga notification button, sharinga, likinga, okomentinge, osobole okulindirira ekipya ekijja.